Weewaawo akati omukyalo no yeddira mbogera nga muzzukulu wa Kayira Gajuuli era nga mukyala munyolo abuziza ekibuuzo nti njawula ddi emisota gye ndoota ti guno omusota gutegeeza mayembe, guno omusota gutegeeza bulongo, guno omusota gutegeeza bannaalongo. Agambye njawula ddi ye ate buli kirooto kye ndoota kiba kitegeeza Lubaale. Abaffe tewaliwo birooto bye tuloota nga kyo si kya Lubaale kubanga ekyo kya muzannyo oba nga oloota ku byabaddewo. Akati nyabo kankunyonyola obubaka buno muzzukulu wa Kayira Gajuuli omukyalo ow'Embogo. Emisota tegyandiyawudde, emisota singa obadde oloota emisota tegyandiyawudde kubanga bw'oloota omusota bajja kugaa nti oyo Lubaale kubanga omusota gutuddemu bingi. Kyokka ate waliwo we gyawulira emisota waliwo we gikolera enjawulo noga nti ago gaabadde mayembe, okitegedde. Naye bwe tusooka ne tudda ku kituntundu ekisooka omwana ayinza okugaa nti neeyolekerwa nnyo emisota oba omuntu yena nagga nti neeyolekerwa nnyo emisota. Omusota tegwawula fasiti. Buli lwoba ng'olaba nnyo emisota kiba kitegeeza nti Lubaale akuluma. Akati n'otandika ku nsonga za Lubaale. Akati bw'otandika ku nsonga za Lubaale gitandika okwawukana. Eriyo omuntu ayinza okuloota omusota nga gulimu ebyeru n'ebiddugavu. Awo n'omanya nti ndoosa omusota gujjiddemu ekitundutundu ky'omulongo kizza. Singa omusota ogulabamu langi bbiri, enjeru n'enzirugavu, ti ndoota ekitundutundu ky'omulongo kizza kubanga omulongo kizza mu katundu ka Kabaka Bulamu atambulira mu kitundu ekiddugavu n'ekyeru. Nti bwe muba muterezezza Kabaka Bulamu oba nga tugambe mulimu mubikka, olubugo oluddugavu lutegeeza ekizikiza oba akabonero ak'ekizikiza mwatambulira mwatukubira nga tetulaba maaso gye tulaga. Akati nozaako olubugo olumyufu ng'osaba Kabaka okuteera omuzimu gwo. Oluvannyuma lw'okubikkako olubugo olwo n'obikkako olubugo olweru n'osaba Kabaka okuddiza kyekitundu kya kizza mwatambulira mu bwakizza n'oga nti nsaba okunziriza omuzimu gwange mu kitangaala oba okunziriza ekitangaala ekya jjajjaffe Mukasa. Nsaba oddire mu kitundu kya kizza n'emizimu gy'abajjajjange egyatambulanga naawe mu nsonga. Kati Kabaka bw'omala omubikka n'addira mu kabonero wansi nga kiddugavu waggulu nga kyeru. Nti ekiddugavu okigasseeko ekyeru ke kabonero mwajjidde. Akati ke katundutundu ka kizza bye yakuggyako mwabikuddiriza kye kizza. Ekizza mirembe, ekizza nsimbi, ekizza ssanyu eryali lyakuggyibwako. Kati awo waatuulira mu katuntundu k'omulongo kizza. Kati omulongo kizza atudde mu katundu ka bbala liddugavu n'eryeru kizza ekyali ekizikiza tuzizzaako ekitangaala ke kabonero akeeru. Kati singa oloota omusota nga guli mabala abiri oba kikkapa oba pusi nga ya mabala abiri eriddugavu n'eryeru, ky'oba olina okumanya nti bw'oloota kkapa ejjidde mu kituntundu ky'amayanja naye atambudde n'omulongo kizza. Era awo bw'oba wakukola nsonga ogenda mu mbuga ya kizza n'obaako by'omuwa oba n'omubikka okakasa ng'otuukako ne mu mbuga y'amayanja kubanga obulongo bubiri bwera butambulidde mu kintu kimu. Kati n'omusota bwe guli, omusota tugulabira mu kituntundu eky'omulongo magobwe bw'aba nga ajjidde mu bulongo. Kyokka singa gujjira mu bbala eriddugavu n'eryeru, omulongo magobwe aba atambudde n'omulongo kizza. Era bw'oba olina okugenda mu mbuga ya kizza oba kumubikka oba mugabula naye nga teweerabidde magi. Okitegedde? Kati omusota ne guba nga gwawudde mu katuntundu ak'okubiri. Akatuntundu ak'okusatu osobola okulaba omusota nga gulinnya omuti. Nga gugenda gulinnya omuti bwe guti gugenda gukola amakoona. Awo n'omanya nti ekituntundu ekyo kya mayembe. Kubanga embowabowa ku muti yeekola oluguudo olwo olugenda nga luwalampa omuti nga omusota gugenda gwenyoolerako n'embowabowa bwekola. Singa oguloota nga gulinnya omuti, awo amayembe gaba gakugamba nti twagala omuggo gwaffe tukuwe ekkubo kubanga omuggo ogwo gusigala muti. Embowabowa eri ke kabonero akakola ekituntundu ky'ejjembe mb'omusota embowabowa yeekola. Embowabowa eyo yeeyambisa muti okusobola okutuuka waggulu kubanga yeeba terina maanyi gakola siteemu oba ekitundu ky'omuti okwetengerera.
kati mbowa bweyo yeyambisa muti ogwo kati bw'oloota omusota nga gulinnya omuti awo boolina kumanya nti mayembe gansaba muggo. Okitegedde. Ekirala oyinza okuloota omusota tugambe nga oli mukyala n'oloota nga weewalulira wansi n'omala n'olaba omusota bw'oba mukyala oba omaze okutegeera nti omusota ogwo gujjidde mu katundu ka maama Naalongo, maama Naalongo annyambadde, awo oba olina okugenda n'onoonya ewali empompogomo oba ekituli n'ogabulawo amagi n'amata omanya bumanya nti oyo maama Naalongo oba bulongo. Okitegedde. Kakati waliwo abaloota emisota nga guliko kala enjeru oluusi kala ya kyenvu. Ekituntundu ekyo era kabaka yaba akubanja obulongo bwe. Singa omusota ogulabako kala eya kyenvu kabaka aba akubanja omwaliro gw'obulongo ye kala eya kyenvu. Kala eya kyenvu ya musajja mukulu musoke era nga mu kituntundu ekyo ayitaba akatundu ka musookebwa. Kabaka bagamba okusooka obulongo bwe. Okitegedde. Singa oloota omusota gwe tuyita kirumira mpiri bbiri, omusota ogutalina figa sayidi ene mabega gufaanana ne maaso kiba kisotasota bakiyita kirumira mpiri bbiri, oyo era oba oloota omulongo wa kabaka gwe tuyita omulongo wa kabaka. Omwe muli kinene batenda kizza. Okitegedde. Omusota ogwo okitegedde gwa kirumira mpiri bbiri oba olaba abalongo ba kabaka oba omulongo wa kabaka oba singa oba olima ne gukweyolekera. Singa oloota omusota gwa ttimba ng'olaba ttimba etambula bweti tewaba kuwannaanya muba muyina omulongo atambulira mu bwa ttimba mu katuntundu ka maama Nattimba, kubanga maama Nattimba bw'abanga muwala muto aba yeeyolekera mu katundu ak'omulongo ttimba, kyokka ng'omulongo ttimba oyo avaamu n'afuuka maama Nattimba. Era awo n'oba olina kugabula magi ku kituli oba n'amata. Okitegedde. Ekirala osobola okuloota ekiswa n'osangako omusota oba n'oba ng'otambula n'osanga omusota ku kiswa. Bw'obaako empewo oba olina kumanya nti ago mayembe, kubanga ekiswa bwa kabaka munda mu kiswa mwe mubeera amatwale ga kabaka oba obwakabaka bwe mweyegazaanyiza. Kati kungulu kuno ku kiswa kubeerako empompogomo oba ebituli omwekweka obusolo bukamu jembalabaasa minya biki bwe bityo busimba bunsomba byuma bwe bityo mu bituli bino. Kati ebituli bino mpulirizo nga boga nti omusirikale asula bweru. Kati mpulirizo okusula ebyokwerinda ku kiswa kino ate empulirizo ezo oba empompogomo ezo ekiswa mwe kisiza. Okitegedde. Kati mwe musula ebituntundu by'abasirikale mu mpompogomo ezo. Era singa oba otambula n'osanga omusota ku kiswa oba akasolo konna ku kiswa ng'obadde wa mpewo amaanyi ge gaba gakweyolesa oba olina okutwala amagi wabweru w'ekiswa wali empompogomo ezo n'ogabulawo n'akabya k'amata. Okitegedde. Kakati omusota okutwaliza ewamu okugwawula olina kubanga oli mu Lubaale. Omanya ddi nti omusota ngusanze ku kiswa gutegeeza mayembe? Omanya ddi nti nsanze omusota gulinnya omuti bamanja mugo gwa mayembe? Okitegedde. Omanya ddi nti ndoose ttimba oyo maama Nattimba? Kyokka oyinza okuba nga oli musajja n'oloota ttimba. Kitegedde. Akatundu ako kaba mu bulongo oba oli awo ng'ewammwe waliwo eyazaala ttimba, yazaala omwana n'aggirako ttimba, oba gwe wennyini ng'olina muganda wo ttimba nga bamukuzaala naye. Kati emisota girayira ebitundu byonna. Emisota gya ddembe okutambulira mu bitundu byonna. Girayira ebitundu byonna kisinzira ku bubaka bwo bw'oba ofunye. Kansubire nti akatuntundu kano okategedde bulungi. Ekirala oli agambye nti njawula ddi obubaka nti bwa nsonga oba buno nabadde ndootamu buloosi. Kituufu si buli bubaka bw'ofuna nti olina ky'ogenda okukola. Waliwo olwoloota nga wabaddeko mu byalo bya Lubaale. Lubaale amanyi otujjamu emyoyo n'atwalako mu byalo bye, n'oloota nga oli Bulaaya, n'oloota nga oli Bulaaya olina abantu b'otambula nabo n'ogenda okuwunzika ekirooto nga tokiggyeemu ansa nga ne bw'okiwa omumanyi nga ekirooto ekyo sikirabye mu binnyonnyolwa. Kitegedde nga Lubaale jjajjaawo yakututteko gye babeera ne musaaliisamu ne mulambula ebyalo n'ogaa ne mpita mu nguudo ne tugenda bwe tuti bwe twavudde wano ne tudda wano bwe twavudde ne nsanga abakyala babiri bwe twavudde ne tugenda bwe tuti ne bwe tuti. Ogenda okukiwa abinnyonnyola nga abinnyonnyola alaba temuvuddemu ansa nga wabaddeko kko mu byalo bya Lubaale. Ennaku ezimu mulimu omuntu lwatambulako kko ne Lubaale oba kulya ku bulamu bagendako awutu bintu ebifaanaganako bwe bityo si buli kirooto. Okitegedde. Naye nga ebirooto eby'omuzannyo bye bitono. Ebirooto ebisinga obungi bibaako ne kye bikulagira. Ne bw'oloota ng'oli akasooli kirina amakulu. Okitegedde.
bw'oloota enkoko kiina amakulu, bw'oloota ekiwugulu kiina amakulu, bw'oloota ng'oli mu nnyonyi kiina amakulu, bw'oloota ng'oli ku kisaawe ky'omupiira kiina amakulu, bw'oloota ng'okutta ebbiriŋŋanya kiina amakulu, bw'oloota ng'okutta omugaati kiina amakulu. Kale ebirooto ebitalina nnyo makulu bye bitono mu bulamu bw'omuntu naddala ng'oliko empewo. Buli kirooto wandibadde okiwa ekitiibwa n'ofuba okulaba ng'okimanya, kubanga buli kirooto ekikuyitako oba osubwa okumanya ekyo ky'obadde oteekeddwa okumanya, kubanga Lubaale mayengo. Lubaale ebiseera ebisinga bwakuwa ekirooto mulimu abantu abamu bataddiramu birooto, ate Lubaale bw'amala okuwa ekirooto nga wandika mu fayiro nti twamugamba ekiddirira kibooko. Kati obulamu bwe butandika okukyuka n'otandika okubonaabona, ogenda okutambula, otandika okwezuula nga balina kye baakugamba naye kyayitako, kati ate gy'olaga ne bajja bakugamba birala. Kati ye Lubaale n'akuba. Ebiseera ebisinga Lubaale buli lwakuwa ekirooto ye tebimukwatako, agamayengo nga gayita enkya nga wajja omulala nga naye akuwa ekikye. Bw'otakifaako nga agamayengo gayita ng'enkya wajja amayengo amalala nga kuwa ekyago. Kati bw'otyo ogenda oweza entuumo y'endagiriro. Entuumo y'endagiriro bw'ewera nga bakuba. So buli omu yandibadde afangayo ku kirooto kyafuna okusobola okumanya mu maaso wa gy'alaga n'okusobola okumanya kibadde bategeeza, kuba si kirungi birooto kuyitako bitaano. Okitegedde? Kansubire nti otegedde bulungi obubaka buno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.